kwe gambeno apo obaba nayo beri kochi kwazi batu gaya buno oli mukubi wa ruseke nimwe badamwe eno apo egenda sula abantu eddalu egenda sula abantu eddalu so you can imagine omuntu gwe mubadde mulia wamu nga mukuba mweno oduseke kati nakera ku macha dagaba mbugenda okubeba nenseke nze mvako kwegamba bane warwe ntunudi na abantu abali kweno happening abanake abatulaka wa Mwenda gambambo. Ayo mwala, asura salama. Sima salama rodi wa. Mumazi, haika asura kunjuzo angi. Bache hako suza. Na hawa gambaba nombono bani kapasura kunjuzo. What if bonasa anganga gosura kuzangi? Hmm? Fe wafo mtuwe ya vera ango mkule nyonga teye wachiti wanga. Mama anga amuita mkulu mubi. Katindoza linerinya. Kandi kuwe mkulu mubi woku apukuno. Oyo mukazi ajonga. Oyo mukazi amanyira. Oyo mukazi teyemanyiye. Like musanza agamba mbuno mbuze nino obunyo simanya buyineno eno space. Kati nno katika nkubulire mukwano. Singa zino space ziri manyo gange. Singa nali sizagala. Ensobola ziteeka mu obuuma ne ziziba. Naye gwe yo face yo oyinzo gichusa akochi. Hmm? Mukazi gwe tewemanyi bubu bwoliko. Wabula buli gw'osanga omutuma bwali omubi